إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما تندقوا النام رونجي إلى مجفق الله تبارك وتعالى أمرزوه بتوند تمويبا زح أريبين جرابي إبيت رفو بياتو سزاكو أمرزوه في واجتب الله سبحانه وتعالى مبين جرابي التصبر كويساكو ماسو mwemuli echengera omutonzi waffe Allah tabaraka wa ta'ala kiyatuwa ngaba silam okubeera nga aterawo seasons ezenjawulo tusobola okubeera nga tuzza obujja enzikiriza zaffe neddiini yaffe n'obukiriza bwaffe mu biseera ebyo abadde omulagajjavu n'ateekayo ebirowoozo okusinga bw'abadde Echo nongo wechitiba Allahu subhanahu wa ta'ala. Achikola tuleke kube irange mitima jafijita ragajiguba. Waburo mutima ogwa gufunye mwaka talavuko na sizo nyeyo eja. Nebe irange jawobu talavuogo kumutima. Umudunabe irange ayonge de okurongo kamu masogo omoleziwe wechitiba Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhadithi manyifu jemuli. Jibriru buyajja eri mbaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam. Nasabe duwe zenja uro mwezo mwimwali duwe gamba. Tiomontu azikirire. Afirwe. Oyo Ramadhani gwe sangao negenda ngataso nyidwa. Tuiga muhadithe yonti Ramadhani sizoni. Allahu subhanahu wa ta'ala jiyatida wa bakiriza okubiranga wazo buje dini yabwe. Tuwebaza Allahu subhanahu wa ta'ala tusoboze sokusibu mwezi gwa Ramadhan. Tumuwanja gira uweshtiba Allahu subhanahu wa ta'ala okukirizo okusiba kwa fe. Atujulize ebikende demu kusiba oko. Akirize Qur'an yasome duwamu. Netarawih esali duwamu. Noku saddaka okore duwamu. Noku yunge nganda. Nabulichona abantu bonnache bakoze. Gabanonya okusimisa omulezi waabwe uwekitiba Allahu subhanahu wa ta'ala abayingize jjana abataasa omuliro. Nsaba Allah tubalekola Lailatul Qadri oteke mwabo abaagifuna omwaka guno n'emyaka gyonna egiyise ata tusobozesebwa abantu wangaza n'atuusa mu maaso okubeera nga ne Lailatul Qadri ejja tugifuna. Abalungi abakkiriza hafidhakumullah tabaraka wa ta'ala Allah bakuume tugenda mu maaso. Mu programu ya feno ehitibwa jinyongero okusaba omulezi wange owekitiba Allahu subhanahu wa ta'ala ajifule ya mukisa program enzikiriza yo mutuyigira abalungi abakiriza abami n'abakyala hafidhakumullah Allah bakuume abalongoseze dunia na akhira mu programu eno tuyigamo ne tusomeramo enzikiriza entuufu eyo yokka egenda okutuusa omuntu mu maaso ga Allahu subhanahu wa ta'ala nga yali musiraamu. Lwaki tutadde essira ewantu wano akhil karim wa ya ayyatuha al ukht al karima? Lwaki twesibye ku nzikiriza anti yempaji esooka ey'eddiini yaffe ey'obusiraamu? Buniya al islaamu ala khamsin. Shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Obusiraamu bwazimbibwa ku mpagi ttaano. Empagi esooka kujulira titewali kisinzibwa mu butuufu okujjako Allah era mazima ddala ombaka Muhammadi muddu wa Allah era mbaka we. Eyo empagi esooka bwerongooka empagi ey'okubiri egenda kufuna weetuula anti empagi esigadde ennyo ez'obusiraamu zonna suula ku mpagi eno eya shahada. Kasa tawhidi alongoka. Ugenda kusali salanga ntufu. Biidhinillah. Koji salanga ilimu ikhilasu ni mutaba. Koji salakuruwa Allah. Ngo gubiri domba ka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam.
Esale omuganda wange ne mwannyinaze ogenda gisiŋŋanayo mu maaso ga Allah, lwaki? Kubanga ogisaala oli musiraamu. Esale eyo ogisadde oli musiraamu. Imaani weeri, kakwakkulizo mu bukwakkulizo bw'okukkirizwa kw'emirimu gy'omuntu. Bwe tulaba omulezi waffe ow'ekitiibwa Allah subhanahu wataala bwe yatusindikira amawulire ag'essanyu naye ng'alina abantu baagasindikidde, beebaani abo? Wulira Allah we yagamba. Yagamba nti wabashiri alladhiina aamanu wa amilu ssaalihaat. Wabashiri alladhiina aamanu wa amilu ssaalihaat. Waamawulire ag'essanyu ogawa baani? Abo abasooka ne bakkiriza ne bawula Allahu subhanahu wataala. Ashaabu l iman, bannannyini iman be baliwa bano, be bannannyini tawhidi, bannannyini kwawula Allahu subhanahu wataala. Tebamusinza nga webasinza n'ebitaliye. Afradu l ibada wattaa lillahi subhanahu wataala. Ibada zaabwe zonna, okusinza kwabwe kwonna bakwawulya Allahu subhanahu wataala. Anti omuntu singa abaako kyonna kyakola, okusinza kwonna kwakola nga akukolera ekitali Allah, omuntu oyo afuluma mu busiraamu. Fayasiru murtaddan kafira kharij an millati lislami, naafuukira ddala murtadi yennyini omukaafu ali wabweru w'eddiini ey'obusiraamu. Singa osaalira ekitali Allah, oba n'osiibira ekitali Allah, oba n'okwata ensolo oba ekinyonyi n'okisalira ekitali Allah, okusala okw'okusinza sitegeeza okusala okw'okulya. Okusala okw'okulya kukkiriza okusalira omugenyi nga Ibrahim bwe yasalira abagenyi be. Faqarrabahu ilayhim qaala ala ta'kulun, yakwata ijlin samin, yakwata ennyana ennungi ennene n'agisalira abagenyi, agenda okulaba nga tebalya, n'amanya nti bano bamalayika. Ala ta'kulun fa awjasa fi nafsihi khayfa, naafuna okutya. Ibrahima alayhi ssalaam yagulumiza abagenyi be n'abasalira. Tuyigawo ki? Tukkiriza okusalira omugenyi, kkirizibwa okusala aqiqa. Eri mu hadithi ya nabi saaa sallama, hadithi amuru bunu shuaiba an abihi an jaddihi, man ahabba an yansuka an waladihi falyafal, yagadde okusalira omwana wa kikole. Ani lgulaami shaatani mutakafiataani wa ani ljaariyati sha, omulenzi omusalira embuzi bbiri ezifaanagana mu bitendo, ate n'omuwala n'omusalira embuzi emu. Hadith nituyigawo ntusala aqiqa. Uduhiya tujisala. Allahu subhanahu wataala yennyini nga yatugamba mu Qur'an n'atugamba nti fakulu minha fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar, kasazima ruggwa wali maze okuzisala mulyeko mulise n'abeetaavu. Uduhiya nitumanya nti atukkiriza okusala nga tusala uduhiya, tukkiriza okusalira abagenyi, tukkiriza okusala aqiqa, naye okusala okw'okusinza okwo kwe kuliko ennabe. Kwe kuliwo okusala okw'okusinza kwe kusala omuntu yenna kw'asala ng'agenderedde okubaako amaanyi g'akoowoola oba okubaako ebizibu bye yeetangira n'okusala okwo. Ng'omuntu alina ekizimbe, ayagala okuzimba ekizimbe kye, n'agamba kino ekizimbe tekigenda kubaamu mikisa, tekigenda kufuna bapangisa okuggyako nga nkisalidde embuzi oba enkoko oba endiga oba omwana oba okukinyigira enswera, oyo kyaba akoze aba akoze ibada, aba akaafu wadde ng'afulumye mu ddiini y'obusiraamu, asinzizza ekitali Allahu subhanahu wataala. Alina amaanyi g'akoowoola, ng'amaanyi ago g'akoowodde tewali agalina okuggyako Allahu subhanahu wataala. Ago nno ge makulu agali mu aya gy'owulira ennyo egamba nti qul inna salaati wa nusuki wa mahyaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Abaddu bagambe nti nno inna salaati, mazima okusala kwange, wa nusuki n'okusala kwange, okusala yissalaati, nusuki kwe kusala, wa nusuki n'okusala kwange awe tuli, okusala kwonna okwo kwallahu subhanahu wataala. Wa mahyaya wa mamaati, n'obulamu bwange n'okufa kwange, ebyo nna lillahi rabbil alamin. Omuntu yenna akwasa ebintu ebyo n'abikwasa ekitali Allah subhanahu wataala aba akoze shiriki. Kyava agamba Allah nti la sharika lah wabidhalika umirt, simugattako kintu kyonna.
simugattako kintu kyonna. Nabwe kityo bannange tulongoose, tulongoose ibadaati zaffe, tulongoose enzikiriza zaffe zibeere ennungi, zibeere ensiraamu. Allah yagamba nti qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqaa rabbih, oyenne yeegomba, oyenna asuubira nti agenda kusinkana Allah, falyamal amalan saaliha, akole emirimu emirungi. Neewulira mu maaso Allah kyagamba, naga nti wala yushiriku biibadati rabbihi ahada, tekamutanda emirimu egyo emirungi gyakola n'abeera ng'agattako Allahu subhanahu wa ta'ala ekintu kyonna. Lwaki? Anti kigenda kufuuka habaan manfuura, kigenda kumufa ttogge, nga bwe yagamba okyo Allahu subhanahu wa ta'ala nti waqadimna ila ma amilu min amal fajaalnahu habaan manfuura. Allah n'akyukira emirimu gyabo abaasinzanga nga tebaawula Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah n'agifuula ng'enfuufu efuumuuse yonna n'ebuna mu bbanga, amakulu nga tegirina nkwaso yonna. Enkwaso yeeriwa yali badde tawhidi, kwawula Allahu subhanahu wa ta'ala. Na bwe kityo hafidhakumullah tabaraka wa ta'ala, bwe mulamwa gwaffe gwe tuliko mu programu ya feno EHT wa enzikirizayo, kiki twagala? Twagala okulongoosa enzikiriza zaffe. Bannanga abalungi abakkiriza, kigambo kinene ekigenda mu maaso, kathiri minan nas, abantu bangi, ya muntu na wahum mushirikuna, batuukibwako okufanga bashiriku, mwana wattunga balowooza nga n'abantu baye babalowooza okubeera nga babadde basiraamu. Enaamu, ne batuukibwako okufanga bashiriku, wallahi mwana wattunga gye bagenze tebalinayo kalungi konna ke bagenda kusisinkana mu maaso g'Allahu subhanahu wa ta'ala. Lwaki? Anti okufa ku musanza yalula abalongo. Lwaki? Anti okufa ku musanza yena guli omudaala ogutunda ebigundi ebyawongo. Lwaki? Anti munnange okufa ku musinganya ebiziwa emalira mu masabo. Lwaki? Anti okufa ku musinganya agamba nti amadiini makubo, ayise ibaadha emukono n'ayise gayanza bonna batuuka e Kayunga, ayise wakaliga n'ekibuye bonna batuuka e Kampala, bw'atyo bw'abadde afaanana. Agamba nti amadiini makubo. Talimu abagamba nti inna ddiina inda Allahi l'Islam. Talimu awo bagamba nti waman yabtagh ghayra al-islami diinan falan yuqbala minhu. Talimu awo bagamba ekyo, nabwe kityo n'afa ng'alimu abazikiridde. Osiŋŋaana omuddu n'akwali ettaka lye n'agamba nti bannange wano mpaddewo omuzikiti na wano mpaddewo ekkanisa, haji lwaki okozebwa otyo ntomanya munnange? Bali obeera baali abatuufu, bwe njja mu maaso g'Allahu subhanahu wa ta'ala, alinnyingiza ejjana, babeera nga abasiraamu batuufu, bwe ntuuka mu maaso g'Allahu subhanahu wa ta'ala era nange nabo waayettaka bazimbeko omuzikiti. La hawla wala quwata illa billah famata shakkan, okufa ne kumutuukako ng'abuusabuusa mu kigambo Allah kyagamba ti waman yabtaghi ghayra alislaami diinan, oyenna alijja awambagatanye n'enzikiriza etali busiraamu, falan yuqbala min, Allah tagenda kujikkiriza, wahuwa fil akhirati min alkhaasiriin, agenda kutuuka mu maaso g'Allahu subhanahu wa ta'ala nga yamenyekera bwereere, nga yamenyekera bwereere, wala iyadhu billah wala hawla wala quwata illa billah. Nabwe kityo bannange enzikiriza, okutereeza enzikiriza, wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, abantu kigenda babuukako mu maaso g'Allahu subhanahu wa ta'ala nga balaba abasajja abaafa, aba ne bakwata obuzindaalo ne baboogerako ebirungi biyitirivu, ne babawaana ne boogerako bino na biri, imaamu n'awaana, kaadhi n'awaana, mukulu w'ettwale n'awaana, amiri n'awaana, bonna ne boogerako ebirungi biyitirivu. La hawla wala quwata illa billah, ne bambi nga wansi w'ekitanda waaliyo ebigali, omukulu w'ettwale abadde tabimanyi, kaadhi tabimanyi, amiri tabimanyi, imaamu uziki tabimanyi, wabaddeyo ebigali eby'abalongo, si mumativu nti abalongo baana ng'omwana omu, baawula nnamba yokka nedda. Agamba nti aa, abo balimu amaanyi, balimu amaanyi, era tuyiteekeddwa okubeera nga tuyita lubaali rubanga asooka jje abeere ng'atoola amaanyi ago, tulina okubeera nga tubaalula abalongo bano ne balyoka bakola obushiriko obw'ekika ekya waggulu, atadde ebigali wansi w'ebitanda, laabwafudde n'abirekayo nga talyenenyezza. Bantu bamulinda yaumal qiyama, omusajja eyayogerwako ebirungi ebiyitirivu, yaleeta obusiraamu ku kitundu, n'azimba omuzikiti, n'azimba essomero, abantu bamulinda ayitewo mu kibinja kya Abu Bakar Siddiq, ba Umar bun Khattabi, ba Uthman bun Affan, ba bun Taymiya, baani ba Shafii, ba Ahmad, ba Abu Hanifa, bamulinza ayitewo mu kibinja ky'abalongoofu.
wala hawla wala quwata illa billah. Wagenda okwetegeza webati nga malaika zimu kuba ebituli mazimu Isawu ne Firauna, wala iyadhu billah, saba Allah tutase okuzikirira okufaanaganako bwe kutyo. Bangi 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 tebannategeera nzikiriza, okyatambula oyitaayita n'osiŋŋaana amaka g'omusiraamu Stenseni ng'ataddemu ebyoyabyegundi ebyoya byenseenene, ataddemu ebikuta by'ebinyeebwa. Lwaki? Amanyi nti okubala kw'ebinyeebwa newe n'okujja kw'enseenene birina kubeera ng'ebintu ebyo ebiri biriddwa mu Stenseni. Bw'otabiteeka mu Stenseni togenda kufuna ku ebyo ebibiri, n'abeera ng'awangala mu mpangala efaananako bw'etyo. Okyasiŋŋaana omusiraamu akyakwata embuzi oba endiga oba enkoko efudde yokka n'omusiŋŋaana ng'agisibyemu omugwa, haja olaga wanoonya jjirikiti n'ayambuka akasozi n'asengeta akawonvu mpaka lwatuuka kasake wali jjirikiti n'asuula waawo n'alyoka atewuluka nti ehu, lwaki munnange jjirikiti olirondodde nga muti ng'emiti emirala? Nga kiki munnange ogenda okakkananga musinzi wa jjirikiti asinze jjirikiti? Bwe batyo abalala bakyasulika enseenene, abalala obasiŋŋaana bamala ekizadde, abalala obasiŋŋaana maadha balina emidaala egitunda ebyenyinyalwa, egitunda ensiriba ensimbi eŋŋanda, ensiri ebiribaliba, ebiriba bya ggoonya, endeku ez'embalabe, maadha emindi egirimu esatu omusanvu, ensumbi n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo. Abana akacupa akalimu obubu, akalimu ensiriŋŋanyi, akalimu amagongolo amakalu, akalimu ensoyera enkalu, akalimu buli kantu konna omusiŋŋaana bw'atyo bw'afaanana. Ebibugobugo byonna biri kuli, omuyitako mudaano ogamba nti ono nno bino ebiriwa tebigenda kumulya, timankima enkalu, ensoyera enkalu, buli kino kino genda omulala ng'ali omwo. La hawula wala quwata illa billah. Munnange haji bino otunda ki? Nti bino eby'ekinnansi, ntunda bino eby'ekinnansi. N'omutunuulira nga tiyategeera nzikiriza. Munnange we gye bagula matiriyo akozesebwa mugattako Allahu subhanahu wataala n'omuka afuwalira, nga we bagula matiriyo ebyokuzimba mu hardware, n'awangala ku nsi kuno okufuna ku musiŋŋaana ng'ali bw'atyo n'azikirira, n'ajja mu kibinja kya Firauna. Songa enkoofiira temuva ku mutwe, abamu oluusi nga gisibirako ne supagulu, nkolodo lyasigira ku kyenyi nga mpanvu eva ggulu eno ku nviiri mpaka eno wansi ku nnyindo, mpaka eno wansi ku nnyindo. La hawula wala quwata illa billah. Naye awamu n'ekyo n'omusiŋŋaana ng'awangadde ku nsi kuno nga mushiriku, abaddu yawmal qiyama bamulinda, bamulinda ayitewo mu kibinja ky'abakkiriza. Wala hawula wala quwata illa billah, ogenda okumusiŋŋaana nga bamuyisaawo mu kibinja kiri ekyabo abaakafalira omulezi ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Nabwe kiti abasiraamu tulina okufa ku nzikiriza, tulwane nnyo abantu bayige enzikiriza zaabwe, bategere Allahu subhanahu wataala, babeere nga bamanya nti tebakkirizwa bagenda mu masabo kunoonyezaayo kantu konna, babeere mativu nti wali famire yonna erina empewo zaayo, tewali famire Allah gye yatonda nti eno famire erina empewo zaayo. Akakayumba k'olina ewaka akemugenda kaako bukafiiribwa ennyini, oba olulango obo nno obugenda okubeera nga obusiranyiza mu muliro obugendevu n'obugenderevu. Tewaliyo abali mu ntaana be mwaziika tebalina kukwata konna kutaggulula byonna ebyesi risiki yammwe. Timuve Kampala, muve Kayunga, muve Jinja, mugendeko mu kyalo mulimeko ku ntaana ebadde byesi bitaggulukuke. Oba nti gendako mu kyalo empewo zikufuweko, gendako mu kyalo empewo zikusifuweko, genda bakunaaza egungi ebbombo, munnange efune emikisa, akwata entango giteeke mulyange etangire ebizibu okuyingira mu nnyumba, omwetango guno gutangira ebizibu okutuukako. Kayaayaana aleeta abaana okubeera nga bayaayaanira, abasajja beera kuli ku kisenge ekyo nga bakatakata ebisenge. Lwaki? Anti Saafiina mbu omunaaza akayaayaana bali okubakaaba bakuba enduulu, bannange mukola ki wano? Nti anti Saafiina ali omu bamunaaza akayaayaana n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo ebiraga abantu kuba tebategeera nzikiriza zaabwe. Wallahi ekyasiŋŋaana omusiraamu alina takisi omunajja n'atula wano mu maaso nge mabigawo kyaliyo ebifo ekyakoze ensobi, naye laabwayeekanga naga nti emmotoka ogikubye ekisiraani tegenda kujjula, tegenda kujjula. Waliwo gw'osiŋŋaana nga yetagaba bbanja ku makya, waliwo gw'osiŋŋaana nga tagoba kasoma kwasuse kusanga, waliwo gw'osiŋŋaana nga bw'asiyibwa engalo, woowe afudde bw'asiyibwa engalo agenda kufuna ssente, ekisulo ekyawagulu kya maali, ekyawagulu kyakuseka, ekyawansi kyakaaba. Abange enjokiyiyo, enjokiyiyo bannange ezunza mugenyi. Saafiina yongerako ekiwago ate kikimaama ti enjokiyiyo ezunza mugenyi.
Enjuki zunza mgenyi. Abange enkumbi zekonye waliwo mgenyi agenda okujja. Abange tokerye simbi mugundi bigenda kufana bwebiti. Abange mpulira akantu kakano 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 natandika kuba ku bintu tuli ku matu. Abange kiki waliwo baka bwenfuna waliwo agenda okujja. Waliwo baka bwenfuna waliwo agenda okujja. Abange kinamunya ekyo kibika mukikube mukikube kiyo kibika. Abange mpa abaana zikabye lwaki togenda nogenda wa Yeremia nolaabo yasuze bimpaana byasuze bikaaba. Bweba tubafanana mesesa zeva kudio edda kukono mitawana myerere mesesa evudde kukono edda kudio mkisa myerere nsanze mukazi alhamdulillah jingenda walungi nsanze musajja kisirani owange sula zukuka jangu akana kewa sekali mutulo nalyo kakaleta konanga kataga kiki waja kagaza chini kali mutulo edali kekaino okugulawo oluggi sula ino mutu omulungi bagulawo oluggi jengenda yonna walungi oba nabeera nga gera kutambula gundi safari nasooka yita akaana wange letlaka koolaako nakasiŋŋaana kasula kano munnange kalina omutu omulungi n'ebirala bingi ebifaanaganako bwe bityo ebiwangaliramu abantu abatannategeera nzikiriza bakyalina sekkoteka bamutaliza mu lusuku bagamba yakoteka amatooke obasiŋŋaana bbala mugogo bamulowoozaako bino osiŋŋaana bino osiŋŋaana biri n'obasiŋŋaana nga tebategeera ddiini eyo mbaka waabwe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama gye yaleeta omusiraamu ayina ekigambo kyangu nnyo yategeera Allah n'ategeera enzikiriza entuufu ebyo nabyo nona tabikuŋŋaanirako aa alina ekintu kimu kyokka Allah mu bulamu bwe yavunaanyizibwa ku eyo gy'agenda yavunaanyizibwa eno gy'ava yavunaanyizibwa ku birime by'alina yavunaanyizibwa ku baana b'azadde yavunaanyizibwa ku buli kintu kyonna mu bulamu bwe ani oyo yewa ekitiibwa Allah subhanahu wataala amma oba osiŋŋaana bakuŋŋaanya ebyo nona byenkoonyeeko obisiŋŋaana byonna byakuŋŋaanira ku muntu omu byonna byonna nga bwatu bwawangaaza obulamu bwe alina omwana aggulawo alina omwana omuntu omulungi alina asoose kusanga mukazi asoose igundi enjoki ezunza mugenyi yakola bino yakola biri bwomusiŋŋaana ng'abigundi ali mu kubyala ng'awa ebyale mammonde babeeraku olwo bw'asiŋŋaana bakuula igundi ekibaala obutiko bw'ekibaala tababuuza mwatuuka abulirabulizi akuula ajja nambuuza tamunyega naluka mutunuulira ng'alaba yabula erwaki anti atubuuziza ekibaala kijja kgenda bwe batyo bwe batyo bwe batyo n'obasiŋŋaana fi dalaalin mubiin abo nno abalina bukatondatonda obusaasaanya obuyitirivu obwenkana bwe butyo nabbi yusufu alaihi ssalaamu beyali atenda obubuyabuya abo bennyini nabbi yusufu yali atenda obuyabuya mu qur'ani bwe yali alina abasiba ababiri nyamazi nga tannabalootola birooto byabwe yasooka n'abuuza n'abagamba nti ya sahiba issijin bakwano bange bannange basibe bannange betuwano mu kkomera nga sinnawabulya ebirooto byammwe yayagala kubanga amanyi waliwo agenda essaawa yonna ayagala afiire ku nzikiriza entuufu labwasooka amutereeze ku nzikiriza entuufu yeriwo eyo amugjaku byonna ebisinzibwa ebito lyallahu subhanahu wataala amuzze ku allahu subhanahu wataala yekka kyava abagamba nti ya sahiba issijin aarubabun mutafarriquuna khayrun amillah alwahid alqahhar abange abo katonda abasaasaanye ebinsiriba bino biri wansi wa bitanda atina kano kaluba kali bakammondo kali muma nepaasi ayina entanga eri mulyanga etangira bizibu kuyingira mu nnyumba n'embuzi ya lubaale eriwali etudde n'ekyoto kyalubaale kiriwali kitudde n'ekintu kitooke kyakiza kiriwali kitudde nabino biri walo nabino biri wali abangi obwo bwasaasaana obukubyeko mu bulamu bwammwe obwo bwe bulungi okusiŋŋaana omuntu yenna nga yenna asaasaanye obwongo buli mbigali buli mu kwesiibwa ngalo buli mu kwesandagga buli mbino buli mbiri khayrun obwo bulamu obufaanako bwebito bwe bulungi amillah alwahid alqahhar oba ono alina omu yekka bw'ati Allah subhanahu wataala omu yekka omukasi abanga ani ali obulungi teri kubuusabuusa tona alyaina allahu subhanahu wataala yekka yali obulungi kyayagadde kyonna ng'awanika ya allah ya allah mulizi wange mpa ya allah mpa ekimufutuuseeko ya allah kinzijeko ya allah nzijako obulwadde ya allah nzijako kino ya allah mpa kino subhanallah amillah alwahidu alqahhar emirembe giryawokka bannange etawhidi awooma bannange okubeera ne allah yekka mu bulamu obwo kiwa ebbeetu kiwa emirembe owangaala ku nsi kuno ng'oli free man nga toli muddu nera bw'obeera ng'oli muddu w'abalongo oli muddu wa mbuzi ya lubaale oli muddu wa ntanga oli muddu wa bino nabiri amwatun ghayru ahya wala yashuruna ayyana yubathun nabwekiti ggwe omukkiriza beera ng'odda ku allahu subhanahu wataala yekka omulongoseza eddiini yo obeere ng'odda gy'ali akusiime
akuyingize jana walhamdulillahi rabbil alamin abaluja bakiriza twalaba mulundi ogwagwa ensonge kwatagana kuziza tetugamba nfe tuli basiramu twasiima obusiramu kituufu obusiramu nga tebunajja basajja bakulu bakabona batuula ne babaako bye batetenkanya bantu nga ffe babaako bye batetenkanya ne bayiyayiya ne bapangapanga batambulizeeko eddiini yaabwe ya bannabyamisambo bannabyabuwangwa kaanu fi dalaalin mubiin mu buze obw'ekika ekya waggulu mwebyo bye bapangapanga mwe mwali okugaana abantu okulya emiziro gyabwe ne bagaana mu galulu okkomba ku nseenene naye mu biru okkomba ku mmamba ne bagaana mu biru okkomba ku mmamba ne bagaana nsambo okkomba ku ngabi ne bagaana ani abantu ab'enjawulo ab'obutiko ne bagaana okulya obutiko babbosa ne bagaana okulya endiga ne bagaana ne bagaana abantu ebintu eby'enjawulo ne babagaana ebintu eby'enjawulo ebimanyiddwa nti Allahu subhanahu wataala ebifuula halal eyo nno nga yali ddiini yaabwe baali badde embokola ebaagadde mu ddiini ya bannabyabisambwa bannabyabuwangwa obuzibu ajjira luddawa twafuna obubaka okuva eri omutonzi w'eggulu n'ensi abange twafuna obubaka okuva eri omutonzi wa buganda twafuna obubaka okuva eri omutonzi w'abaganda twafuna obubaka okuva eri nannyini kutonda ttaka erituddeko abaganda n'abakulembeze b'abaganda ab'ennono twafuna obubaka ery'omutonzi w'ebyo byonna byonna ebyo nga biri wansi we era ajjawo omu ku omu bonna tewali asigalawo abakulemberwa n'abakulembera n'ettaka eryo kwennyininyini kwe batuziika kitegeeza nti nannyini ryo yalifuga yatutwala emisana n'ekiro ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala abange twafuna obubaka ng'oyo ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala yatugaana okubeera nga tuziiza ekintu kyonna ekitali ekyo kyaziiza n'atukkiriza okulya kyonna kyonna kiyafuula halal n'atukkiriza okuwasa yenna ali halal naam nakkiriza ssenyondo okuwasa nannyondo nakkiriza mugarura okuwasa nnamwebe nakkiriza nnassiwa okubeera nga maatha awasibwa kisekka nakkiriza abantu abali mu miziro egy'enjawulo okubeera nga beewasaŋŋana wakati waabwe bakkirizibwa okubeera nga beewasa wakati waabwe oba bonna bandiga oba bonna bante oba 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 era twagamba nti kwotegerera amaka agategeera obusiraamu ne gategeera Allahu subhanahu wataala kwe kubeera nti omuntu yenna tasobola kujja mu maka ago okugawasaamu omuntu mu maka ago n'abuuza oyo azze okuwasa nti nkozze obadde wa muziro ki ng'amubuuza ekyo bw'atabeeranga agatta omuziro n'ono gwazze okuwasa obanga agatta omuziro ne maama w'ono gwazze okuwasa n'abeeranga akoze ekitakkirizibwa obufumbo ne bubeeranga tebulina kugenda mu maaso amaka amasiraamu gabuuza bino wammanga gabuuza ddiini gabuuza omusajja asaala omusajja alina eddiini omusajja alina empisa omusajja yisa atya n'abantu oyo afaanaganako bw'atyo y'oyo yategeera eddiini y'oweekitiibwa Allahu subhanahu muntegeera entuufu amma oli awulira nti nno ab'omuziro ogumu tebalina kubeeranga bafumbiriganwa oyo tannategeera ddiini eyo mbaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam gye yajja nayo kakati nabalungi abakkiriza mukimanye nti mwebyo baateteenkanya abo abaaliwo baakabona mu ddiini yaabwe eya bannabyamisambwa bannabyabuwangwa gyennyongera okujjukiza ahil karimu nti ddiini yennyini nnyini togiwangaaliramu n'otuuka mu maaso ga Allahu subhanahu wataala nga balina eddiini bbiri so nga okuba n'eddiini bbiri okimanyi bulungi nnyo nti bubeera bukafiiri tolaba nti oyinza kuba musiraamu omukatuliki toyinza kuba musiraamu omulokole toyinza kuba musiraamu mukristaayo tebisoboka n'akatono oyina kuba musiraamu omusiraamu oyina kuba musiraamu omusiraamu nabwekityo mu ngeri y'emu tekisoboka n'akatono okubeera ng'oli musiraamu asinziza mu muzikiti n'omusiraamu asinziza mu ssabo anti essabo basabirayo basabirayo nga basaba Allahu subhanahu wataala nedda nga basaalirayo nedda nga basiibirayo nedda nga bakolerayo hijja nedda ate basabayo basabirayo ki musawo basabirayo ki basabirayo lubaale babeera bagenza okusinza ba lubaale bagenza okukafalira ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala nabwekityo eddiini eyo eya bannabyamisambwa bannabyabuwangwa bannammandwa bannakabona efaanaganako bwetyo eyo eddiini efaanaganako bwetyo mwana wattu mu nteekateeka eyagirimu kwe kwali okuteekateeka enteekateeka
ey'emikolo egy'ennono ng'enteekateeka eyo abantu bangi wallahi wallahi bangi tebateekangayo birowoozo kumanya nti enteekateeka eyo yakisiriku ekontana butereevu n'eddiini y'obusiraamu. Omuntu yenna agyenyigiramu akaafuwalira omutonzi ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala. Kimanye nno omulungi omukkiriza nti kye bayita ibaada, kye bayita okusinza, ekyo ky'omanyi nti ffe tugamba abasiraamu tewali kisinzibwa mu butuufu okuggyako Allah. Ki kye bayita okusinza? Okusinza ky'ekintu kyonna, ekintu kyonna Allahu subhanahu wataala kyeyalagira kimukolerwe. Ekintu ekyo bw'okikolera ekitali Allahu subhanahu wataala, ekintu ekyo obeera okisinzizza. Nga ki? Allah yagamba nti kutiba alaikum siyam, mwalalikibwako okusiiba. Kitegeeza ki? Omuntu yenna singa asiibira omuti oba n'asiibira lubaale oba n'asiibira omuntu oba n'asiibira ekintu kyonna ekitali Allahu subhanahu wataala, ekintu ekyabeera kisinzizza. Allahu subhanahu wataala yagamba nti walillahi ala nnaasi hijju lbayt man istataa ilayhi sabiila. Allahu subhanahu wataala abantu bakkatibwako aba balina obusobozi okubeera nga bagenda babeere nga balambula ennyumba ye ey'emizizo, ennyumba ye ekaaba ey'emizizo esiŋŋaanibwa mu kibuga Makka al mukarrama. Era mu ngeri y'emu owekibwa Allahu subhanahu atugamba nti waliyatawafu bilbaiti l atiq, bagende beetooloole nga beetooloola ennyumba eyo ey'amaanyi. Allahu subhanahu atugamba tukole tawafu, ne tuyigawo nti ezo ibaada. Tutegedde tutya nti ibaada? Anti ibaada ky'ekintu kyonna Allahu subhanahu wataala kyeyalagira, ekintu kyonna Allah kyeyalagira, ekintu ekyo ebeera ibaada. Bw'okikolera ekitali Allah subhanahu wataala obeera osinzizza ekintu ekyo. Era mu ngeri y'emu w'otegerera ekintu ibaada nti eno ibaada mu busiraamu ky'ekintu kyonna Allah kyeyaziyiza okukolera ekitali ye, ekintu kyonna Allah kyeyaziyiza okukolera ekitali ye. Ntegeera yange nedda, si ntegeera yange. Allah yennyini yatunyonyola ensonga zino mu Qur'an mu ayati mpitirivu, kankuweyeemu yokka. Allahu subhanahu wataala yagamba wa min ayatihi, mu bubonero obukulaga Allahu subhanahu wataala ne bukutegeeza Allahu subhanahu wataala, allailu wannahar, ekiro ekyo mulaba ekigenda n'omusana ogwolaba ogujja ne gusikira ekiro. Allah n'agamba ti washamusi, n'enjuba egyolengera waggulu, walqamar, n'omwezi. Kyava alagira n'agamba la tasjudu lishamsi, tekakutandanga n'ovunnamira enjuba, wala lilkamari, wadde okuvunnamira omwezi. Olabye Allah bw'atugaanye okukola ekintu ekyo nga kikola ekitali ye. Abange tuvunnamire ki? Tuvunnamire ki? Abakulembeze baffe ab'ennono tuvunnamire ki? Abalamuzi tuvunnamire ki? Bantu bannaffe tuvunnamire ki? Eggulu tuvunnamire ki? Emiti, amayinja, nedda. Allah n'awozikaga ti wasjudu lillah, muvunnamire Allahu subhanahu wataala yekka. In kuntum, uliya buluyo no maaso, in kuntum iyahu ta'budun, bwe mubanga mazima ddala bye mwogera bya mazima nti ye yekka gwe musinza. Ne tuyigawo wano Allah atugambye nti sujudu ibada, okuvunnama ibada. Atugaanye okuvunnamira ekintu kyonna ekitali ye, n'atugamba tuvunnamire yekka bwe tubanga ddala ye yekka ow'ekitiibwa Allahu subhanahu wataala gwe tusinza. Nabwekityo ne tuyigawo nti sujudu ibada, okuvunnama ibada. Nabwekityo omuntu yenna akola ekintu kyonna Allah kyatulagira tumukolere n'akikola ekitali ye, oba n'abeeranga yeebagala ekintu kyonna, akolera ekintu kyonna ekitali Allah, ng'akikolera ekintu Allah kyaziyiza okukolera ekitali ye, omuntu oyo ekintu ekyo abeera akisinzizza. Agamba kulu muganda wange ne mwannyinaze, bw'oba gategedde bulungi, bw'obanga osiriikiridde n'ogategeera bulungi, beera ng'omanya nti mu ebyo Allah bye yatulagira okukola mwe muli okukola emikolo egya hijja. Emikolo gya hijja gino bw'ogyetegereza obulungi, omuntu yenna eyali akoze ku hijja oba naawe kennyininnyini awuliriza, ng'oyinza okubeera ng'ofuna ekyokuyiga wano wennyininnyini gwe tuli ku nsonga eno yennyininnyini, beera ng'omanya nti hijja erimu emikolo, ng'emikolo egyo oteekayo n'ebirowoozo n'otamanya makulu gaagyo. Naye nga mwana wattu, Allahu subhanahu wataala yali ali mu kusomesa bantu atuyigiriza nti waliwo ebintu bye mukola eyo ewammwe, naye ng'ebintu ebyo muli mu kusinza kitali Allah. Nabwekityo kyeyava atulagira tubeeko emikolo gye tukola nga tugikolera ye, nga kye tugiyigamu ekyo ekisookera ddala kumanya nti oyo yenna akola enteekateeka efaanana ng'eya Allah aba asinzizza ekitali Allahu subhanahu wataala. Ekisookera ddala Allahu subhanahu wataala
yaziza naziza ekibuga kye bayita Makka, ne tuyigawo awe nnyini nnyini awe nnyini nnyini mukubeera nti Allah yaziza ekibuga kye bayita Makka, n'atulagira tukifuule kya mizizo. Nabbi saw sallam atulagira ma hadithi ipitulivu ekibuga ekibeere kya mizizo, nga hadithi Jabir ibn Abdillah radiyallahu anhu eri Muslim, ne hadithi ya basahaba balla bangi ng'atulaga nti n'ekifo kya mizizo era nga tulina okukitwala nti kya mizizo. Tuyigawaawo nti okuziza ekintu kyonna, okubaako ekifo kyonna ky'olangirirako nti kino kya mizizo, ekifo ekyo oba okisinzizza. Era omuntu yenna abeera akoze ekintu ekyo aba asinzizza ekitali Allahu subhanahu wa ta'ala, aba akoze shiriki. Tukiyize tutya? Tukiyize kwekyo Allah kye yakola bwe yakwata ekifo mu bifo bye yatonda ku nsi kuno n'akifula kya mizizo, n'atakwata ekifo kiraa kyonna kukifula kya mizizo, ne tumanya nti okuziza ekifo kyonna oba ekiseera kyonna ebintu ebyo bye yawulidde Allahu subhanahu wa ta'ala. Omuntu yenna abikola n'agamba nti kino ekiseera kya mizizo oba kino ekifo kya mizizo, omuntu oyo aba abeera akoze butereevu obushiriku bwennyini obukafuwaza omuntu. Amma okuziza ekifo ekyo mukimanyi bulungi nnyo. Allahu subhanahu nnyini nnyini yatulaga nti nno maadha Makka kifo kya mizizo, n'atakomooko mpaka Muhammadi saw sallama, n'atulaga nti omuzikiti gw'e Madina gwa mizizo okuva ku Airi, ku kasozi akayitibwa Airi n'akasozi akayitibwa Thawr ne Harataini, amayinja amaddugavu agali ku saidi ye Magharibi n'agali ku saidi ye Mashariki nga z'ensalo za Madina. Obwo obusozi obubiri n'aga amayinja ag'emirundi ebiri, n'atulaga nti awo nno ekifo ekyo nna kifo kya mizizo, nga hadithi Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu bwe yagamba alayhi salatu wassalam, ti al madinatu haramun ma baina Thawr wa Ayr. Madina nayo haram kifo kya mizizo okuva ku lusozi oluyitibwa Thawr n'olusozi oluyitibwa Ayr. Nitumanya nti ekyo kifo barakallahu fikum kya mizizo, nakwekyo nitumanya nti okuziza ekifo kirimu ebyo ebiyawulidde Allahu subhanahu wa ta'ala ika. Tukkirizibwa akhi lkarim wa ya ayatuha lukhti alkarima, okubeera ng'obaako ekifo kyonna ky'olangirirako nti wano wa mizizo, luno oluzzi lwa mizizo, luno oluzzi lwa mizizo, abo abaziza nakayima ab'ebutambala abaga nti wawo wa mizizo, simanyaga amayinja ga mizizo, abagundi ab'e Masaka ekiwangala abalina gakyomya, n'abalala abalina ebintu bingi nnyo bye baziza nagatikanakazinga ka mizizo n'ebifaanaganako bwe bityo. Omuntu yenna akola ekintu ekifaanako bwe kityo aba akoze obushiriku obunene obukafuwaza. Oteekeddwa okutwala ebifo byonna nga biri sawaabi sawaabi byonna byebimu, byonna bifo bya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tulina ekifo kyonna kya mizizo, tuwano waluzzi Nnaalongo, tuwano wagundi gwa mmanda ya Kawulukoso, tuwano waabino wano waabiri. Ebyo nno omuntu yenna aba abikoze amanye nti nno aba akoze obushiriku. Ate obutaziyiza kiseera tubijja luddawa, tujjawo obujulizi obulaga nti nno omutakkirizibwa n'akatono kubeera ng'abaako ekiseera kyonna kyaziza. Anti nabbi Allahu subhanahu wa ta'ala yagamba mu Qur'an, yagamba nti alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Allah n'atulaga nti emyezi egya hijja gimanyiddwa bulungi. Alhajju ashhurun ma'lumatun, emyezi egya hijja gimanyiddwa bulungi. Egyo nno emyezi egya hijja gibeera myezi gya mizizo mu mbeera eya hijja. Nagat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuq, omuntu yenna abeera anuyiridde okukoleramu hijja takola rafath okwegatta wala fusuq obakola ebintu byambyo ne byagaanibwa okubeera nga bikolebwa mu hijja. Nitwyigawo nnaawo mulungi omukkiriza nti nno mu ngeri y'emu waliwo ebiseera eby'emizizo. Emyezi egya hijja egy'emizizo gyegiriwa gwe mwezi ogwa Shawwal gwe tulimu kati, n'omwezi ogwa Dhulqaada ogujja, n'omwezi ogwa Dhulhajji ogugenda okujja nga zibeera ennaku ekkumi ezisooka ng'ogasseeko n'ennaku eza Tashriq mu mwezi ogwa Dhulhajji. Amakulu gibeera nga myezi ebiri n'ekitundu gyokka, naye Allahu subhanahu gyonna yagiyita nti alhajju ashhurun ma'lumat. Nabwe kityo abalungi abakkiriza awo nna nitwyigawo tetukkirizibwa n'akatono kubaako kifo oba kiseera kye tugamba nti bino bya mizizo. Nedda, lwaki? Kubanga okuziza bintu ebyeyawulidde Allahu subhanahu wa ta'ala yekka. Tetukkirizibwa n'akatono akhi lkarim, tetukkirizibwa n'akatono muganda wange omulungi, muganda wange ow'ekitiibwa, tetukkirizibwa n'akatono kubaako kifo kyonna kye tuziyiza nti kino kya mizizo. Nabwe kityo mu ngeri y'emu barakallahu fik, bw'oba ogenze e Makka mu biseera bya hajji waliwo ensalo, ng'ensalo ezo abantu bazituukamu bayina engoye ze bagenda okubeera nga bakyusa.
bagenda kubaka engoye ze bagenda okukyusa. Engoye ze bazikyusa, awala nga tebannazikyusa, balina okuleeta enneya y'okuyingira mu mizizo. Ezo nno giyitibwa miqati eza hajji. Miqati eza hajji. Miqati ye Madina eyitibwa Dhulhulaifa, ey'abayamani n'abantu bonna abava ku mawanga agava ku sayidi y'abayamani bagiyita ya lamulamu, abasayidi ye Shamu ebeera Juhfa, abasayidi ye Najidi bagiyita Karni Manazil. Ezo nnebifo miqati oweekitiibwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama ziyateekawo ng'abantu bonna bwe batuukawo nga bagenze mu hijja balina okubeera nga bayingira mu bifo eby'emizizo. Ne tugenda ne tutuuka mu haramu ne tugisiŋŋaana nga ya mizizo. Haramu y'oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala ne tugisiŋŋaana nga ya mizizo, erina amateeka agagifuga. Tokkiriza kubeera nga otiramu ensolo yonna, obanga otemamu omuti gwonna, obanga okolera mu bino nabiri. Mu ebyo Allah subhanahu wa ta'ala biyaziza okubeera nga bikolebwa mu mbeera eya hajji oba okubeera nga bikolebwa mu haramu efaanaganako oba emaadha ebikolebwa mu haramu ey'e Makka. Na bwekityo bwe tuba tubitegedde ebyo, mumanye nti enteekateeka yonna efaanaganako bw'etyo n'obeera ng'ogikubiddeko eriiso, omanyanga nti buno bushiriku. Tokkirizibwa n'akatono kubaako kifo kyonna wadde oluta lumubwe luti ku nsi kuno lw'ogamba nti aluno oluta wamizizo, okuggyako ng'olina obujulizi mu Qur'ani oba mu Sunna obukulaga nti oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala yaziiza ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Yaziiza ekifo ekyo oba yaziiza ekiseera ekyo oba yaziiza ekintu gundi okubeera nga kikolebwa mu kifo gundi n'ebirala bingi ebifaanaganako bwe bityo. Ekyo nno barakallahu fika kiyige. Okiyigidde mu ki? Okiyigidde mu hajji. Hajji tugiyizeemu ki wano? Tugiyizeemu nti okuziza kweyawulidde Allahu subhanahu wa ta'ala yekka. Omuntu yenna azza ekifo kyonna oba ekiseera kyonna abeera akoze obushiriku obunene obutta enzikiriza y'omuntu n'afiirwa obusiraamu bwe, wala iyaadhu billah. Era mu ngeri y'embwe tuuka e Makka bulungi abakkiriza, waliyo emikolo egikolebwa nga okubeera nga tukola tawaafu okwetooloola Kaaba. Bwe tutuukayo tukola tawaafu, tawaafu erimu emiteeka esatu. Waliwo kye bayita tawaafu alqudum, waliwo kye bayita tawaafu alifaada, waliwo ne kye bayita tawaafu maadha alwada. Ezo tawaafu za mika za bika bisatu. Ekika ekisooka kibeera tawaafu alqudum, yeyo omuntu gy'akola nga yakatuuka e Makka. Eyo n'eri sunna, si yateeka. Eyo eri sunna okuggyako kw'oyo azze okola umura. Naye bw'obanga ozze kukola hajji, eyo ya maadha ya kiyagalire wabula si yateeka. Ate tawaafu ey'okubiri gye bayita tawaafu alifaada, eyo mpagi nnamba mu mpagi za hijja. Bw'otagikola ku lunaku olw'ekkumi oba bw'otagikola ng'ogenze mu Makka n'otagikolera ddala maadha n'otakola tawaafu lifaada ng'omanya munnange nti nno hajji yonfu, kubanga mpagi nnamba mu mpagi eza hajji nga bwe yagamba oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala nti waliyatawafu bilbaiti latiq, yali ategeeza tawaafu alifaada ekolebwa ku lunaku olw'ekkumi. Na bwekityo omusiraamu yenna ateekeddwa okubeera ng'akola tawaafu lifaada yabeere nga hijja ye ntuufu. Ate olwo tawaafu ekika ekyokusatu bagira tawaafu alwada, eyo omuntu gy'akola ng'asiibula agenda okuddayo ewaabwe, agenda okuddayo ewaabwe. Eyo n'eri waajib, yajira mu hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, yagamba radiyallahu anhu ti umira nnaasu, abantu baalagirwa ayyakuna akhir ahadihim bilbayt, ayyakuna akhir ahadihim bilbayt, abantu baalagirwa okubeera nga ekintu kye basemba y'okukola nga bagende ewaabwe bavudde mu mikolo babeere nga bakola tawaafu. Eyo nno nga yateeka, si mpagi wadde okubeera nga eri sunna wabula yateeka. Kitegeeza ki? Omuntu bw'abeera agirese afune zambi, bw'abeera agikoze afune empeera, wabula hijja yetefa bw'abeera nga agirese, kubanga ettahijja y'eri gye bayita tawaafu lifaada ebeerawo ku lunaku olw'ekkumi. Eri mirimu ena emikulu egikolebwa mu lunaku olw'ekkumi egiyitibwa ranhat, yegiriwa rami okuba ekiwaji, gwe mulimu ogusooka ku lunaku olw'ekkumi, omulimu oguddako maadha nuuni yennahar, kwe kusala ensolo, bwe mumala nga mu maadha nga musalako enviiri, bwe mumala nga mukola tawaafu al ifaada. Kakati gwe omulungi omukkiriza ayagala okutegeera enzikiriza, tugenda kuyitiramu hajji mpola mpola biidhinillahi tabaraka wa ta'ala musomo gwaffe oguddako. Nga kye twetaaga okuyitiramu hajji mpola mpola, twagala okutunuzaako eka tukulage nti abange waliyo ebintu bingi bye tukola, ebintu ebi tutalowooza nti nno tuli mu kukola kusinza nga tusinza ebitali Allahu subhanahu wa ta'ala, ffe nga tulowooza tuli ku nnono n'ebyobuwangwa ebitalina mutawaana, kumbe tuli mu ddiini ya bannabyamisambwa, bannabyabuwangwa,
tulimu kusinza ite Allah subhanahu wa ta'ala, tulimu kafu walida mutonzi wa fe, uwechiba Allah subhanahu wa ta'ala. Ati vijiji njubi ogendo ukulaba, evili mikoro eja hijja, nga bifana gani la dalabu terevu, ne mikoro, ejikolebwa mumbeira ezabuli jo. Na wechito, biedhile lai tabaraka wa ta'ala. Ensonga eno tugenda kubeera nga tugitegeera mu bugazi, tubeerenga twongera okumanya ensonga ekwatagana ku nteekateeka ey'amadiini abiri. Amadiini abiri, eddiini ey'obusiraamu n'eddiini y'abannabyamisambwa, bannabyabuwangwa. Oleke kubeera nga munnange owangaalira mu ddiini ebbiri, gwengoloza nti oli mu ddiini emu, nedda otegeere ensalo eziri wakati w'obusiraamu n'eddiini eri, obeere nga togwa mu bukaafiiri, olowooze mwana wattu nti okyali musiraamu. So nga munnange oyinza okuba nga waddiini y'obusiraamu yakufa dda. Na bwekityo ensonga zino nkulu, kubeera nti omusiraamu afaayo n'ateekayo ebirowoozo, n'abeera ng'asegera bulungi, abeere ng'asobola okukuuma eddiini ye, kubanga essanyu lye oluvannyuma lw'okuva mu nsi muno liri mu kubeera nga yatuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga yali musiraamu, nga yali musiraamu. Yagamba ekyo Allah subhanahu wa ta'ala ti waman arada al-akhira wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Oyi naye gala akhira okujja ku lunaku lw'enkomerero nga muwanguzi ng'ali bulungi, n'atula butuuzi, wasa'a laha sa'yaha, n'akhira yo n'agikolerera. Yagamba Allah, wulira akakulizo wano, yagamba ti wa huwa mu'min, naye ng'omuntu oyo alina okukola ebyonna, kaweefube we yenna alina omukola nga mukkiriza, bimaana nga musiraamu, nga yawula ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, n'agamba ow'ekitiibwa Allah nti fa ulaika, abafaanaganako bwe batyo, kana sa'yuhum mashkura, bagenda kujja Allah abibaza emirimu gyabwe. Lwaki? Olw'ensonga baakola emirimu gyabwe nga baagikola basiraamu. Na bwekityo tubeere nga tufaayo nnyo okutegeera enzikiriza eyo egenda tugasa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, enzikiriza eyo yennyini nnyini omubaka waffe Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam gyeyajja nayo, tusobole okubeera nga tugifiirako, tugizuukirireko, tusobole okubeera wamu ne bannabbiyi ne bannabbi ne bassiddiqiina ne bashuhada n'abalongoofu, wa hasuna ulaika rafiqa, walhamdulillahi rabbil alamin, wafaqa Allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa.